Abatemu abatana tegereka bazinze kyalo sembule biye kabowa mugombola erubaga bakidde omwana bamuse ne bakulita n'ebitundu ebimu ebyombiri. Abatuuze bakeredde mu nsise y'amaanyi era abadde bakedde ku mirimu gyabwe be bagudde ku mulambo gw'omwana oyo nga bagutemyeko omukono n'okugulu. Omwana yatemuddwa alabika nga muwala atemera mu myaka nga ye n'egy'obukulu nga olwamaze okumutta omulambo baagusse mu kikutiya omwana oyo ne bagusula mu kitundu. Abatuuze batebereza nti abasse omwana oyo bandibanga balinamu ebikolwa eby'ekirogo ng'oba oli awo ebitundu by'omwana ebyomubiri byatwaliddwa mu ndagu. Abamu ku bakulembeze be Kabowa abatuuse mu kifo ekyawali omulambo beesisiwadde nnyo olw'ekyo kye balabye. Nze Male Patrick Njuki, kansala akiikirira abantu be Kabowa wano mu Sembule B. Tufunye ekikangabwa atusanze omulambo gw'omwana omuto nga bagusudde wano ku muwala wano ewa Kalungi mu Nalukolongo Channel nga bamutemyeko omukono n'okugulu then ne wano ku bulago nga bamusazeeko. So tugezezaako contacting a police ne era omulambo gw'omwana gukyaliwo wano. Ebyo byote biriwo okugulu n'omukono naye ekiwuduwudu kyo kikyaliwo wano omuwala. Poliisi tubategeezezza osi owankulu ku mbulaga banatugamba bali mu kkubo kabajje. So wano we tukyali. We tukoledde amawulire gano nga poliisi badde tennatuuka mu kifo agudde emitawaana. Ministry y'ebyobulamu erabudde Banayuganda abali ku nsala ya Ulayuganda ne Democratic Republic of Congo obutamala gasenza yadde okubuddamya bannansi ba Congo abazzeemu okwesoga Uganda olw'entalo ezitudde enkundi ewaabwe okwewala okusaasaanya endwadde zinnamutta. Kidide bannansi ba Congo abaweda ddala okudduka ewaabwe ne beesoga Uganda nga beetegula okulwanagana okwabaluseewo wakati w'abamawanga abiri ab'omuliraano abatali makambugu abalendu n'abagegere. Ababuddami bano baddukidde ku bwato obwabasaabazza ku nnyanja mu Ntanzige era batuukidde mu disitulikiti y'ekikuube ku mwalo gw'essonga mu ggombolola y'ekyangwali. Olutalo wakati w'abalendu n'abagegere lwatandise ku ntandikwa ya wiiki eno era ngavaayo kagamba nti abakongo abaakasala okwesogga Uganda mu nnaku essatu eziyise kaakano bakunukiriza ebikumi ebibiri. Bano okusinga baana n'abakazi bavudde mu disitulikiti y'ebbunya ekiri mu ssaza Ituri. Abobuyinza erudde obategeezezza nti abantu bano babakunganyiriza mu kifo ekiyitibwa Ssebigolo we batuukira we banajjibwa batwalibwe mu nkambi y'ababundabunde ya Kyangwali. Wabula Minisitule y'ebyobulamu egambye nti okutya okuliwo kuli nti abantu abamu abava e Congo abamu balina banywanyi baabwe Uganda nga kijja kuba kya bulabe nnyo okubayisa mu bukuba obukyamu obutamanyiddwa ne babudamya mu mpya zaabwe ekintu eky'obulabe nnyo. Dr. Daniel Uchabanyiza akulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obujjanjabi by'olukale Minisitule y'ebyobulamu agambye nti singa kino tekifiibwako mu bwangu kiyinza okuleetera Uganda obuzibu. Bundabunda abamu balinayo abantu baabwe bayinza okubasizaako babugamya mu bukyamu ne babatwale mu bifo ebitegekateekeddwa naye era abasinga bajja nga si bageme obulwadde nga COVID ne muyingira eno mu Uganda nga ffe abantu twabagema dda nga bo si bageme n'olwekyo bayinza okuleetayo obulwadde ng'obwa COVID obutannaggwawo Corona. Naye ekitali ekyo tetusaanye kutereka bantu mu community zaffe tutategedde ate nga tebawandiikiddwa bulungi bayinza okujja n'ebizibu tetwagala kudda mu bizibu bye twakavaamu. Dr. Chabanyiza mugiri yemu agambye nti tebalina kweraliikira kw'amaanyi okuva ku bannansi singa bayingira nga okuva ku bantu singa bayingira nga bayitira mu makubo amatuufu. Tumanyi nti entalo zireetera abantu okutambula naye ate era abantu batambula batambula n'ebizibu byabwe byonna n'endwadde te lubajja ne beegatta ku Uganda ne batuuka mu kitundu omutali malwaliro bulungi bakozesa services z'amalwaliro gonna. Eddagala lijja kuggwaawo tulina okwongerayo amalagala mu malwaliro kubanga ng'enteekateeka ya Uganda nti n'ababundabunda bakkirizibwa okugenda okukozesa services ezo kati twesanga ng'ebyokukozesa biggwaawo mangu naye e Congo teriyo Ebola essaawa eno era tetuli beeraliikirivu nti balina obulwadde obubalukawo bwe tuyinza okweraliikirira naye obayinza okujja ne bagwa mu bifo kati ngaffe mu Uganda musujja gw'ensiri gubadde mungi kati ne guba gwamu tulina nabo bateekateekera baleme kufuna bulwadde bwe bayinza kusanga mu bitundu ebitali biteeketeeke kubeeramu babundabunda kyolwaki balina okuyita mu transit camps. Emyaka giweze ng'abantu bano abalendu n'abagegere ab'okumuliraano bafuna obutakkaanya era entalo zaabwe okusinga zeetoolera nnyo ku nkaayana z'ettaka. Ng'ekisaakaate ky'Nnaabagereka kiyingidde olunaku olw'ekkumi leero
abazadde baweredde omukisa ne balambula abasaakaate era baweredde obudde ne banyumyako nabo ng'abazadde Balabudwa bakomye obukambwe obususe eri abaana. Omusasi waffe Majorin Mpanga Kiyita alina ebisingawo. Olwaleero abazadde baweredde akadde okunyumyamu n'abaana baabwe era omukungu Rashid Lukwago nga ye ssaabagunjuzi w'ekisaakaate ategeezezza nti abazadde bangi mu maka bakozesa obukambwe eri abaana, kyagamba nti tekiyamba mu kugunjula baana era akalaatidde abazadde okuteekawo enkolagana n'abaana baabwe naddala batandise okuvubuka kibayambe okweyabiza abazadde ku biki bye basanga mu bulamu nga tebalina kutya. Abaana okuva ku myaka 15 mpaka 18 tukitwala abantu bakulu bakulu ddala nga tekyetaaga kumubugolera kumusuna amatu. Omwana twagala kulaga bazadde nti omwana osobola okumutumanga mukulu munno wadde awo oba muzadde nino omugamba n'ekyama kye kitonotono mwana wange nti bajja kuzimba wano niye olaba otataata oteekawo kino. So n'okulaga abazadde nti ekisaakaate sikugalira baana sikukomera wabula kyabbeeyi nti abaana basanyuse abazadde basanyuse tubaddemu n'akadde ne butuloko n'abaana baabwe. Omukungu Rashid Lukwago ategeezezza nti mu kiseera kino essira bayitaddemu kunyweza nnyingo ya buntu bulamu mu baana. Omwana okwerowoozaako mu bulamu obw'ensi omwana atunuulira ate ennyingo z'obuntu bulamu alina ensonyi afaayo okubalala mukulembeze asobola okugyawo ekipapulaawo ng'oli akisuddewo oba wabeera mu takisi ng'amaze okunywa sooda akasuka bukasuwa bweru nga yekka yeevuga obuliri abwala yekka bw'otabaawo tomweraliikirira. Abamu ku bazadde nga bakulembeddwa mu mwesi gwa Henry owa Solomon's Choir batendereza maama n'abagereka okuteekawo ekisaakaate kubanga bannaddiini wamu n'abasomesa mu masomero bakoze ogwabwe naye ensonga y'obuntu bulamu ebadde esuuliddwa mu guluka wabula nga kati ekisaakaate kiyambye nnyo okugikomyawo. Abantu basomeseza eddiini, basomeseza ebyobufuzi, basomeseza ebikolwa by'engeri endala zonna ebifuula omuntu okubeera oboolyawo omulungi. Naye ekigambo kye bayita obuntu bulamu buli lunaku kyeyongera kusereba. Nsaba abazadde bonna bonna abali eyo ky'ofunayo kinene okusinga ku sente z'oteeka ez'olowooza nti nnyingi. Olw'ensonga njagala okwebaza Ssaabasajja n'abagereka mu n'Obwakabaka olw'okukola enteekateeka ennungi y'okugunjula emiti emito. Bwe njogeddeko naye olunaku olwaleero tugenzeyo ne interactinga nabo andagidde ddala nti ayize eby'emikono afunye emikwano. Krashnyana 8 katonyeze 8 sebyesa y'obujajja nze Kiyita Majorin Mpanga emikono kyaggwe. Poliisi mu Kampala emiryano ekutte omukazi Susan Kaitesi agiyambeko mu kunoonyereza ku nfa y'abantu ababiri abafiridde mu nnyumba gy'apangisa. Mutawana gwagudde Jinja Kaloli mu divisioni Nabweru ku Lwokuna olwa ssabbiiti eno nga yalese wakabuuza. Abantu babiri omu ategerekise nga Kajumba wa myaka 27 ne munne Patricia wa myaka 24 bafiridde mu muliro gwakutte omuzigo gwa Kaitesi gwe babadde bakyaliddeko. Nyini mayumba okwagudde omutawana guno Grace Sanyu ategeeza poliisi nti ennyumba zirina ebikozesebwa okulwanyisa omuliro era ewunyiza engeri y'abantu bano gye bafiridde mu nnyumba ye. Poliisi mukwaza ennyumba omwafiridde abantu abo ezudde nti ekyuma ekikozesebwa okufumba ekya gaasi kibadde mu mbeera nnungi ekyongedde okuleetawo ebibuuzo bingi ku nfa y'abantu abo babiri. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala emiryango Luke Owoyesigire ategeeza nti okunoonyereza ku nfa y'abantu abo kukyagera mu maaso kwe kusaba abamanyi amayitire g'abagenzi bagende mu ggwanika mu ddwaliro ekkulu e Mulago bakwasibwe abantu baabwe. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Paalamenti erina eddembe okutuula mu nkukutu nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Amateeka agalungamya entambuza y'emirimu mu Parliament oba rules of procedure gawa omukubiriza olukiiko olwo speaker oba omumyuka we obuyinza singa abeera asabiddwa ababaka ba Parliament ne bakkiriza okutuuza Parliament mu ngeri gy'oyinza okuyita ey'enkukutu oba nga bagobye bannamawulire bonna n'abantu abatali babaka ba Parliament bonna era speaker bwaba afunye okusaba kuno okuva mu mubaka n'akikubako akalulu ne kiyita baba balina okufulumya abantu bonna abatali babaka ba Parliament olukiiko era n'ebyo ebiteeseddwako mu lutuulo olw'enkukutu oba olw'omukasirise
tebikirizwa kuogerebwa mubaka yenna okujjako omukubiriza olukiiko yekka. Omusumba w'essaza lya Masaka erya Ekereziya Kitaffe mu Katonda Severus Jumba agumbudde nnyo abeenimbika mu ddiini ne basaanyawo obuwangwa n'ennono kwe kukikkaatiriza nti ebyaffe bingi eddiini yabisangawo era birina okukuumibwa. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior yabirina. Mu bubaka bwe, Bishop Jumba bw'atise Reverend Father Sega wa Paulo mu misa ey'okwabya olumbe lwa munna DP eyali ssentebe wa DP eyasookera ddala mu disitulikiti y'e Bukomansimbi omugenzi Ekibaala Joseph wali e Kawoko mu ggombola y'e Butenga. Omusumba agambye nti ebintu ng'embugo byambalo bya wano, endeku, amafumu n'ebirala byonna bintu bya wano nga kale ababiyita ebya sitaani be bakyamu. Abavubuka n'abalala bwe bawakanira emiwumbo gy'emmere, omubo gw'emmere n'endirako enkoko, akadomola ka walagi, ebifaana bwe bityo situbirindiridde mumwe mwenna eyo muba mwonoona linnya. Kiwanuka n'abalala mubeere baweereza, mukolerere obumu, unity, okwegatta g'emaanyi. Bo bannabyabufuzi omugenzi be yawandako eddusu ery'obuzadde mu by'obufuzi nga bakulembeddwamu omubaka wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo, ewe Kalungu Joseph Sewungu, ssentebe wa Bukomansimbi Nyenje Fred Kayira n'abalala bagambye nti munnankyukakyuka oyo yabaleera. Era omubaka Kayemba Solo yayogedde kulwa pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine eyakyalako naye mu maka ga Ssekibaala. Bibegabega byabwe kwe twayimirira bwe tuti era kwe tuyimiridde ffe naddala abapya abazze ku maanyi gaabwe kwe tuyimirira nitusobola okweyongerayo okwongerayo enjiri y'enkyukakyuka n'okulabika nti eggwanga lyaffe lifuna emirembe. Ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Ekibinja ky'abannakibiina aba Forum for Democratic Change FDC basazeewo okwabulira ekibiina ekyo balangiridde nti bagenda kwegatta ku National Unity Platform NUP nti eyo gye balengedde omusana mu lugendo lwabwe lw'ebyobufuzi. Wiiki eno omu ku baali abakiise ku lukiiko olufuzi lwa FDC Habibu Buwembo nga ye yakwatira ekibiina kino bendera ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti wa Lubaga South yawandiikira ekibiina mu butongole n'akitegeeza nti asuddewo obukulu obwo ng'alumiriza nti ebikolebwa mu kibiina takyabitegeera. Kitegerekese nti ono akunze banna basukka 50 basaze nab'eddiiro ng'asuubira okubanjulayo leero e Kamwokya ku kitebe kya NUP. CBS etuukiridde Abebijjambiya Buwembo nkyaleero n'akakasa nti bagenze konkona ku luggi lwa NUP. Olunaku lwaleero ne bannange aba betukanyiza nabo tusazeewo tugende tukeetisiza nuupu e Kamwokya tukonkone then tulabe oba batugulira okubeegattako oluvannyuma lw'okubeera nga tukoze okusalawo. Ndowooza ebbaluwa yange edekulira ekifo kya NEC mu FDC n'obwammemba bwange yafunibwa era public ebadde gidiscussinga. So nina ekibinja ky'abantu abasukka mu 5 nga baabadde mu struggle yaffe gyetambuliramu era bagambye nti totuleka Ssebo tugenda wamu. Kyabaasa bw'etuukiridde abakulu mu FDC ku nsonga eyo bagaanye okugyogerako kyokka bagambye nti bano kabasooke basala eddiiro n'oluvannyuma ekibiina kijja kusalawo ekyokkola. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabaasa Fama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga baliwamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa handball mu Uganda ekya Uganda Handball Federation kyakasizza nti abazannyi abasinze bannaabwe okukola obulungi omwaka oguwedde 2022 bagenda kulangirira 17 omwezi ogujja. Emikolo egy'okulangirira abawanguzi gijja kubeera ku Silver Springs Hotel e Bugoloobi era abazannyi abalenzi n'abobuwala bagenda kulondebwamu abawanguzi okuli n'abatendesi ne baddiifari. Abazanyi abavuganya ku ngule y'omukazi asinze okuzanya handball kwe kuli Stella Akong ne Dorin Ondoa, aba club ya Police Lilian Achola ne Shakira Bako, abandeji University gatako Patience Damulira owa Kawanda SS.
abavuganya ku ngule ey'omutendesi asinze okutendeka ttiimu z'abakazi kuliko Henry Achidre owa Ndege University, Fred Ayiet owa Kawanda SS, Ahmed Bazanye owa Victoria University ne Frank Semuju owa Police n'ebifo ebirala. Banafe agesawa zino kangaumbe umbe mbufunze. Abatemu abatanalekeka bazinze ekyalo Sembule bye Kabowa mu ggombolola ya Lubaga bakidde omwana abamuse ne bakulita n'ebitundu by'ebimu eby'omubiri. Minisita ebyobulamu erabudde Banayuganda abali ku nsalo eyabula Uganda ne Democratic Republic of Congo obutamala gasinza n'okubudamya bannansi ba Congo abazzeemu okwesogga Uganda nga badduka entalo. Polisi mu Kampala n'emijjana ekutte omukazi Susan Kaitesa agiyambeko mu kunoonyeza ku nfa y'abantu babiri abaafiridde mu nnyumba gy'apangisa nga kigambibwa nti baayidde muliro. Ge mawulire enkyaleero agundigunda omuteregga.